amujebale nsubira muri bulungi obulambuga mbachi fewe tuli mpola mpola Eddie Kenzo Msuza yakoze live Facebook live nga asinzira eri mu karantini gyali mu enaku 14 nagezako kubakubya nnyonnyola ebigenda mu maaso eri ensi mpola mpola nga wokola ki bwomanyi ensonga bwe zino bbeera Kenzo alina byayogeddeko bingi nnyo ebirala ebyekuusa ku kubigenda mu maaso ddala politics n'ebirala nga bitegeera okitegeera omanyi bakenzo bano bo baliwo okubanga batu beesabeesa naye Kenzo yagaze n'akwata ku politics n'atugamba nti ye si mwetegefu ekisooka kugenda ku street kulwanagana na poliisi abadde alowooza nti Kenzo agenda kubira kampeeni tagenda kikola mbu abeere ku laale yabagambye ofcourse ayagala nnyo Bobi Wine amukkiririzaamu naye yagenda kutambulira ku ideology ye nga Kenzo obwongo bwe nga Kenzo kyebamuwa oba okitegeera si mwetegefu kutoba na poliisi yagenda kozesa nnyimba ze okitegeera ayisemu obubaka bwayagala okuyisaamu ensi ebutegeere si mwetegefu kuba ku kyakola ki kyakola mbu akubaganye poliisi kunamunagana oba okitegeera Kenzo bino nabitugambye akyali mu karantiini eyo ng'agezao okuba nga yeebuzaabuza mpolampola asobole okuba ng'ayita mu nnaku 14 ezaamuwe ba gavumenti okusobola okuba nga maybe azimala okuba mukebere oba talina korona oba amulina muno muyavidde n'agezao okwatula ng'agezao okulaga nti bwali ajja kusupportinga abagala politics but he is not ready okubaako gw'afiirira mbu bino simanya nga ali ku mmotoka agenda abuukaabuka tajja kubiyimirira Kenzo ono tanaba okubeera clear okugula okumu kuli eno okula kuli eno bw'akeera ku makya ng'ayogera olya ng'ayogera ebyobubweni nga bimuka bw'akeera ku makya ogenda okulya ng'ayogera ebya President Museveni nga tina bikola ki bimuka kati tebamanyi kituufu abapeopewa tebamanyi ddaddala oba waabwe nnaleo tebanyo bawaayo wabula ali awo abuuka bwadde abuuka bwaddayo abuuka bwadde abuuka bwaddayo oba okitegeera olembere egenda maaso so yeyo mukulu Edrisa Msuza Eddie Kenzo naye nga ali awo abuzaabuza alinga minzaani yaaka nakagundi mukategeera kaba ebeera wet egwa tegwa ngenda tegenda so bwati bwali naye nga yagamba nti he's not ready and I think so muntu yenna omubuufu tolina kubeera mu tolina kukulinda nega kutoba na poliisi of course mukozese buli makodyo kalina ebintu biri bya digito emirira mu nnyumba yo emirira wotudde kuba ekikopo kyo kuba kampeeni yo ensi ekutegeere bulungi okinyonnyola ata nekudda ku kkubo munonagaye ne poliisi mugwe mu bubenje babakwate babasiri okitegeera it's time to use technology, it's time to use our platforms olabika nti otwala maaso obubaka bwo ensi ege nakwati nebintu bya uganda lwati omanye ebyakugulawundi bw'osaze okunoonya akalulu ka ba MP olina kuyita doa to doa nju ku nju kyalo ku kyalo ogenda okuba kampeeni ensi ekutegeere naye simanyi oba kampeeni zino ez'oku TV radio Facebook bazinaanoga ndabanga ezitaanoke bulungi naye ino tujjako nga tulaba ensonga zino ezinaagenda kubanga nebeerera abantu bangi tebali ku intaneti bantu bangi tebabeera nnyo ku radio simanyi oba ensonga zinammuka bulungi ng'ensi bw'ezaagala era ndabanga mu kaseera kano bayinkambe nti abasinga bali mu paalamenti ne ku bifo eby'enjawulo bayinza okuddayo bayinza obutagwa tebajja kugwa else otherwise imposing ekintu kya kampeeni kimaze ne kikkirizibwa nti kigende ku ground abantu badde bakubeena omu kampeeni teza bulijjo naye awatali ekyo ndabiretedera nga waliwo obuzibu bw'amaanyi nnyo mu kulonda kuno okujja